Omuntu alina haki zebiri oba satu oba nya kakati COVID ya mukwatira kazo kabwayiso bakawempe atali na make nansana alina ninaja na nkumbi kakati yo yakola atya era bo bagamba di president atutere yakabiga batwistika abawa mawulira abasawo nafu lenga kige abawa mawulira bayina bi ebigere byalwadde osaba stika go kali amagwa wali amagwa go nogendo funa bajati bo babili oba basatu tambu za bigerekera ku machosi buleka wempe obagambi ngenze najja na nkumbi ekizibu obutabangu ko maka ekibulese abantu fenna mukuwasa guno omulembe twagala kutuusa katalali ya fenti tuwasiza abantu obala abantu 10 nga ku 10 kuliko babili abawasiriza ddala genuinely nga ddala bawasa ku mitima gyabwe nga bawasa abakyala nga babaagala abantu bala bantu tukyali mu mulembo oguliyombesa n'abantu ettabu neegwa mu nsi social media neemale weeks bbiri ng'eri mu lutala abantu bafunye ttiimu gundi ttiimu gundi naye bw'ogenda obabuuza ekibayombaganya n'okwawulamu ne ttiimu gundi muvumagane kiki nti oli baamugamba awase nga ye tayagala kuwasa kaakati ne bagenda bamugambayo ekigambo ekinene kubanga ebigambo obirabye abantu babeera mu bigambo omanye okuwasa omwana w'abanno oli naye omwana w'abanno omukaddiya ate abawala bakutuka mangu Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwena mwena abasiramu, nabatali basiramu abanda bakasera kano kenyini. Nyongi ruba buzaku mbele yenja ulumanyi nti embera yosi nyangu ya tuitamu chigezo chamanyi nyo. Nenga tuino kubela nga tuongero ukiriza. Ntibuli echidja, chibela ke embera jishiba chijidemu. Atila tuongero kubela nga tuenyeweleza katonda ukulaba anti tuchifunu. Kamumbela yemu, negative wako, tata wafi, modini. Iranga mumbera wait kiba kya mukisa nyo okubiranga tusobola okufuna bonye togera ko nawe assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh sense of rashid nange sanso kubasinkana amen nyo so wetu tugindo lunako lwalero si uganda yokka naye nsi yonna eri kubunkenke ekirwadde kya senyiga kya kose kirwadde kya senyiga nsimanyi okusoka da gwinga shey mumbera je kyajiddemu oyinza kubera ngo kituwako kulunga myaki kenga abana Uganda abaji batwa na alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah soka emanya ulide bakuita Lujja Suleiman soka sebo rwakubanti sebo osisinkanye kitamwe mu Katonda naye kulujja olulala nzemba mutabani wo alhamdulillah amina ndi mwana wa Nalunkuma mama wange omugenzi Hajjati Hamida Nalunkuma mchara yeddira ndiga muzukulu wali w'omwaka kati owendiga wonna waali owulidde ndabanga kinene nnyo gyendi oba mukyala oba mwami abakojjange aba maama wange ekitugatta n'omuwala oyo Rehema Namakula nti owange ye Hamida Nalunkuma maama wa Rehema ye Hamida Nabosa kakati tuli baana bamwe baana bafwe obula bantu era bwe mba ku nsonga ate za Rehema mbanzi firako kubanga mbandi ku mwana wa maama wange okusooka oyogedde ku nsonga eyo ey'obulwadde obuli mu nsi bulwadde bwa nsi yonna obulwadde buno bukulemesa bw'oyinza okubaako ky'obwogerako era n'omaliriza ng'obuzizaayo eri Katonda Allah ye nannyini buli kimu kyonna ye nannyini buyinza ye nannyini busobozi ekirwadde kyajja ne kitukwata gwe kiyite kyonna ky'oyagala anaweya unprepared ana owulidde abantu bwenna twakyatukwata bwe kityo abazungu bo bayinza okuba baategeerako naye era n'abaategeera si bazungu bano aba bulijjo abazungu be bwayise abazungu bokkaleerwe aa bazungu bali abanene abemuyenga we bulaaya be bakitegeerako kubanga na bano nabo babakwatanga ffe bwe batukwata eno Afrika anaweya naye ekyo kyonna tikirina makulu twategeera oba tetwategeera ekikulu ekirwadde kyajja
abantu ina bagamba ki finga abakulembeze tulina kubagamba kuberanga abasawo bye batugambi government ne sarawe bitu ebifurumye ngeita mu president tulina kuberanga tubigoberera bulambala mbanga biba bitugambi otherwise we tunaleta amalala tujja kufa tugwewo goroza Katonda lwaki fa abafirika akyatu bisebise kakasubi naberanga bananyini dagala bananyini marwaliro bananyini buli kimu ne baberanga Allah basoso kwato bulwadde ne bubagoya yonna eriyo ekyokuyiga abantu babuuza buuza ebintu bingi mu bulwadde buno era abalala abo bowulira abagamba pulezidenti omusajja bamuyita na musajja kuluno jjo olutali luno naye luli lwe yatwongera ennaku abiri mu olumu abanawo omusajja atusse tenagalendooza nti omusajja oba alina kyagenda otugamba balabanga atalina kyabagambye kubanga abongeddeyo ennaku abiri mu lumu naye mupapa mulagawa muyinza okwagala okupapa naye nga mujja kupapira mu mbugo muyinza okwagala okupapa naye nga mugenda kupapira mu ssanda de mujja kupapira mu ntaana oyagala kudda ku mulimu oyagala kudda ku mulimu oyagala kudda mu kikubo oyagala genda mu paaka naye tunuulire eyo embeera nabana abalala baagala kudda mu machaachi gaabwe baagala kudda mu mizikiti gyabwe naye mugenda kukola ki nga tewaliwo bulamu so twagala kubategeeza nti obulamu kyekyobugagga abantu tugumiikirize abantu tutuule twewa obudde n'owulira nga abantu obulamu bwaffe bulimu ebyo balala bagamba kusaba bipapula oliyambuuziza nagane ati sheyi omuntu alina haki ze bbiri oba ssatu oba nnya kakati covid yamukwatira kazo kabwayiisa oba kawempe ate alina amaka ennansana alina nenajja nankumbi kakati oyo akola atya era bo bagamba nti pulezidenti atutereyo akabiga batwesitika baleke abamawulire balina bye batukole gwotukolera mulimu ki liri kuli kwagala kwe lyali ssanyu lye goloza ababiri abasatu ffe ne tubaagala kiri kyali kintu kyo kyakwejala byakyo mukwano gwo olina okutetenkanya gwe erinnya litukuyita nannyini bakyala abo tukuyita akali amaggwa akali amaggwa ke kamanya bwe kagakola ki bwe kagatetenkanya bwe kagawaawanya ne kagagaaya kubanga kasalawo kagaliye kakati tetenkanya olaye bwogenda okulya amaggwa go kakati kyobulaba nti eno mu chaachi bannaffe bwe babeera bakuba ebirayiro bo bagattamu ne bagamba nti nja kukuuma mu bulungi ne mu bubi mu bwavu ne mu bugagga mu bulamu ne mu bulwadde owulidde kakati nno ebyo ebigambo sibiba byakusaaga biba birayiro ebinene ebyamaanyi mu bulungi ne mu bubi ekibi kyazze ekizibu kyazze ebigere byalwadde osaba sitiika go kali amaggwa wali amaggwa go n'ogenda ofuna bajjati bo babiri oba basatu tambuza bigerekeera ku makyusi bulekawempe obagambe ngenze najja nankumbi era beera wise man musajja mugezigezi omanye obukubo kubo bwewandege yamakerere yita mukiwaawe ebyo tolina bwogenda mugamba bwe covid yakujjako ebigere byo covid takujjangako bigere oli musajja ojja genda okuva mu covid ono nga hajati onababiri nabasatu bagenda de waabwe nga kuyisiza mubi nga tuva ku kya bakali amaggwa abahaja abasaidi eyo waliwo embeera endala bwe tutuukidde olwaleero obutabanguko maka bulinga nga obweyongedde mu mbeera eno enyinimulimu kiyiza kuba nga kiva ku kiye abantu baliyisiza batya ddala abaagalana nga mulimu n'okulayira ebirayiro ebimu byetogedde ekizibu obutabanguko maka ekibuleese abantu ffenna mu kuwasa guno omulembe twagala kutuusa katalalyaffe nti tuwasizza abantu obala abantu kkumi nga ku kkumi kuliko babiri abawasirizza ddala genuinely nga ddala bawasa ku mitima gyabwe nga bawasa abakyala nga babaagala abantu balaba nti tukyali mu mulembe oguluyombesa n'abantu ettabu neegwa mu nsi social media neemala weeks bbiri ng'eri mu lutalo abantu bafunye tiimu gundi tiimu gundi naye bwogenda obabuuza ekibayombaganya n'okwawulamu ne tiimu gundi muvumagane kiki nti oli bamugamba awase nga ye tayagala kuwasa
kakati nebagenda bamugamba ye kigambo ekinene kubanga ebigambo obirabye abantu babira mbigambo manyo okuwasa omwana wa banuli naye omwana wa banu omukaddia ataba wala bakutuka mangu kati muzata ambera uwa ne myaka nga nina half a century na yitondetero omuwala myaka 3 mu 2 nkubuzo obaddewa nange sikwata ko nze kati nkaba maguru gannuma ali nawo jonka abira omugongo gunnuma kakati tunabira mu mbera kikache oli nayo mwana wa banu ye waddeyo ali nawe akufumbira akoliza myaka jachifuga na yotuka omazo mukutula mu mujemu no mwana ate we ugulaza ugulaza owulide omanyi njagala omukyala nga omukyala we tunayagalana ate simasi tujja kwawukana ebyani abigamba ni mwawukana temujja kwawukana mwagalana temujja kwawukana feno mbusiramu kyovulaba eriyo kye bayita okuwowa eriyo ne kye bayita divorce kye bayita okwawukana omuntu akufukira ekyambika bwe mutayawukana mumaliriza omugulidde abamazi abayimundu bamukubye afudde fechovura fete tuina mpeta eyempete yetata fetugamba nti omuntu muganyo okukwatagana muli n'ebizibu mutangane salamu aleikum nga mutangana na ye abantu fenna abasinga obungi bawasa nga tekwejja konoga alhamdulillah mbadde nina ekizibu eky'omukazi oyo owulidde naye ekizibu alhamdulillah nali simanyite ekizibu ekyo ndikiwangula olaba nti naawe wennyini okyogero kiyita kizibu kati n'oleeta omuntu kyovula nti omwana omuyimbi misa kisemakula yayimba akayimba ke ne kampomera mayimbi ennyimba ebyo mubaamu ennyimba fe tetubeera bantu bannyimba nnyo naye ate tubaamu n'ennyimba ezireeta amakulu yagamba nti wasa mukwano gwo towasa maaso na kabina fumbirwa mukwano gwo nnyabo tofumbirwa nsimbi kakati omuntu buli lwowasa ng'owasizza mukwano gwo akabina kadduka mungu abakazi bali mu nsi muno betukuze tulaba ng'alina endoddo naye olwaleero mbuuza nomuga nti kaalagawa ng'alingaga nti alinawe yali akatereezeza ne bakamulutingako owulidde kati buli lwowasa ebyo oyinza obutamalaako nabyo naye gwe genda owase ng'owasa mukwano gwo buli lwonoowasa mukwano gwo temujja kuba na bizibu obutabanguko bw'olaba mu maka n'embeera gye tuwangaalamu olwaleero mu nsi tuwangaalira mu mbeera omwami mufula ofuluma 11-12 n'ogenda n'omukyala afuluma 11-12 n'agenda omwami n'akomawo ku 12 n'abeera mu kasitenseni azannya matatu azannya ludo ali mu kikaali alaba mupiira omukyala n'akomawo 3 owudde ate alina okukeera ku makya waliwo lole gye yalese epaakinzi akola mu katale erina okutikkula ku makya ayagala abeerewo nga batikkula abaana bo ne tuba twabawa bakozi be babazaala owulidde kaakati ne tujja tubeera COVID-19 yazze n'atugatta wamu abatamanyiiko mpisa z'abannaabwe owulidde ono omwami awangaalira mu bikaali bya mupiira beegerege nkyala aba embadde eno ya Arsenal twabakuba eggoolo 8 alowooza nti byajja okwogera n'ono omukyala ono omukyala ayagala laabu omaze emyaka temulabaganako kati gwotandika mumugamba naye gwolowooza ebyo byakola byokka mu nsi muno ebyo bye tulina okubaamu neno embeera tetumanyi na kyetugenda kulya gw'oyogera ebyo ye kye kyamujja ewaabwe abasiibulire ddala ab'ennyimba abo nze mbeesibako kuba mbabuulira yali mwana kye ati bayi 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 n'abasiibula omuwala asiibula ab'ewaabwe abasiibudde kujja wano kutandika bulamu bulala naawe ate omunyumiza sitoole owudde simanya enjala ate kati munywe amazzi muyimirizeewo obufumbo kaakati ogenda okukakkana ng'abantu bagaanye okukwatagana one tebabangako bonna kumala mwezi kumala wiiki bbiri kumala wiiki two empisa zaabwe tewali muntu yali abadde na munne na kumanya mbeera za munne ziri zitya kaakati COVID-19 abakwatidde awaka buli omu avuddeyo mu trukala azize kaakati ogenda okukakkana ng'obusamba tuko mu maka nga buzze kale nno eyo y'emu ku mbeera ezirisa obusamba tuko mu biseera bino.
Shei katono nyonga tutunulia kumbele na yungini. Mubiko rabi ya fenga abantu chine ngejechi reflecting ya kwenye mbele ya se. Mubiko rabi ntubalaba nti obutemu kwe yonge. Umamalaya kwe yonge. Aba wala tebati ya kuhita bukunya kati. Bizu okube mku yeyoleka mkasera kana kituli mku. Ebyo tebili kona kubuza nti wabi bizu okuba checho. Katonda atusa kasiso netumujoga. Na ya tuke banga katonda nanyiga. Mkasera kantuka kasandi katonda mnyevu. Gwenja karombuli li oyogeddeko bibiri bisatu nebyo biita bitono abaana okubeera nga bayita bukunya gwena otatya musajja kitamwe mukatonda nganze muzaata n'emyaka gyange omwana n'akuyita kawunga yenna asabuddaati ekisambi kyonna kimyukiridde oluusi akuyitako ku boda boda oli mu mmotoka ku traffic lights babasibye ne boda eri wane kumuwala ate akusoomooza okubayo eriiso ng'omuntu owulidde Allah nenga kukaga kikise kakati eyembeera kyovula nti abantu tebakyalina valume bakyala kyala wabeeranga ng'omulaba n'ogamba nti kale naye olwaleero omukyala ogenda okuba naye nga kumpi ebitundu ebisinga obunene ku ye ng'obirabye owulidde exactly. Omusajja n'omulaba nga bamuleesa awo bamutadde ku TV bamugamba ha omwana wa mukolotya omwana nange namukwata bamuntu mabagamba kuwa sentimeka bagamba kumpa mitwalo kumi kakati nange ne mukwata nina mutwala ne musalako mutwe ne muteeka awo mu kiswa omwana bagebajjayo bakajjayo maami myaka ena n'okatunuulira olwaleero twalaba ku bifaananyi tulaba yanga mulo. Yanga mulo baatumulaga bamubuuza ono mwamukwati twamukwatira wano kakati n'okolootya awuli yamukwata n'amukwata akabadiya bwe yamukwata akabadiya bwe yamukwata akabadiya nze nenzijayo ennyondo n'omukuba namukuba ennyondo musanvu obulamu obwe kyakuba akuba muntu takubye mukono guno nti gwamimintudde naye akuba mutwe ebyo yensi mwe tuwangaali owulidde abantu baganya okuwasa obutambuze Allah yatuleetera ku sirimu ne tugamba nti ndowooza mukama atuleetedde oba tuneekomako twagaana Allah n'aleeta ebirala byonna naye mu kumujooga tetulina mu kintu kyonna mu kujooga n'obalengera abavubuka mukaaga ab'emyaka emito nga bagamba nti baakutta omukazi baakabasanyiza na mukadde wa myaka 9 naye njagala ombuulire kiki ekyo omwana w'emyaka 17, 15 n'ogenda ku mukazi w'emyaka 9. Ng'okusooka okukwata kibi, then ate kati laba gw'okuttibwa emyaka